Wano wana ye ndi mu masaji pala bali mukungola ko banongosa ko. Mu mubino mufuna ko di ne bola bintu bwe bwenyirira. Kole ko mwa kole ko. Kole ko. Kano kano kanyumira nyo kano kunsiga ko kano ngo kansiga ko yako. Aha. Kanyumira nyo ngo kansiga ko kanyumira. Mayiwe bankoyi. Oh, wana, kiwiri obulamu. Wabi na babu bana bituka ko. Omwavu wa kufa. Oh, oh. Kale bino babikolera ko di muntana mwabafa mwabapapa. Ani ayinza okudda ku magumba go gwe yafa. Ne bagakola. Bane ndudde mbudoozi. Mbujute zinkolako.